Mbalamusizaako amannya ndi Judith Mugabe Kyayita, era nga ngenda basomera olugero olugamba nti Wanjovu ne Wakayima ku ntujjo, ekitundu ekyokubiri. Luno olwawandiikibwa Jesse Ssekamwa. Ogw'okulya gwasula wammese mu kita. Bw'ogoba essajja olekamu ezinadda, si kulwa nga lituuka eyo ne likwefuulira. Wanjovu bwe yaddayo ewuwe, amanyuma Wakayima ge yasalako ebiyungula by'ennyama nga bali ku ntujjo gaatana butanyi. Wanjovu ng'atandika kuwoolya na kulya nfuufu nga musota, era nga n'okuva ava ku bbala. Yalaba ali bubi nnyo, kyeyava atuma mukwano gwe Wangabi agende ewa Wakayima amuddize ebifi bye yasala ku manyuma ge babizzeeko awone obulumi. Wakayima olwalaba ku Wangabi mu maka ge ng'amwaniriza nga ne mukyala we assa okwo. Ko Wangabi nti Wanjovu akutte entegetege n'amagulu, muddize ebifi bye wasala ku manyuma ge babizzeeko, naye obulumi bumuli bubi. Ko Wakayima nti weeteere, ebifi ojja kuddayo nga bikusala nkwawa, naye owange omutume tamala kulya. Ko Wangabi nti amala kulya. Mukyala wa Wakayima teyalwa ng'afumba ekijjulo kinyuvu nnyo. Enva zaali bifi Wakayima bye yasala ku manyuma ga Wanjovu, ng'ennyama ekaliriddwa bulungi. Baali balya ekyemisana, Wangabi n'abuuza Wakayima nti, so ennyama ewoma bw'eti wagiggya wa? Ko Wakayima nti ngiyigga buyizi ku kizigo kyange awo wabinoga. Era oba naawe oyagala okwetwalira ku nnyama, omukkuto bwe gunaamala okukka nga tugenda twettirayo ku nsolo. Ko Wangabi nti osindikidde munyamusubi. Era omukkuto olwamala okukka nga bakwata mu Lwangabi kugenda ku ttale kunoonya nnyama nkaabire. Okumpi n'amaka ga Wakayima waliwo akasozi akeesulika kawolongojjo. Bwe baakatuukako nga Wakayima agamba Wangabi nti gwe beera awo mu kikko, nze ŋŋende ku ntikko y'akasozi nsagule ensolo. Naye bwe wulira akantu akajja kawulunguta be kapa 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 ng'omutwe ojjawo. Naye bwe wulira ekintu ekijja kiwulunguta nga kivuga be gobo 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 ng'omutwe olumika butaka. Ko Wangabi nti mpulidde. Olwamala okukalaatira Wangabi bw'atyo nga Wakayima agenda yeewanika ku ntikko y'akasozi. Bwe yatuuka eyo ng'ayiringisa akayinja nga kagenda kawulunguta nga kakka wansi w'akasozi Wangabi gye yali amulese. Be kapa kapa kapa. Wangabi bwe yawulira nga kajja, ko ye mu mwoyo nti akutemyako oyagala wambaze, ng'omutwe ajjayo nga kamuyitako nga kagwa mu kiko. Akataayi kaali tekannasala na luggya nga zireese ekintu ekijja kigolongotana be gobo gobo gobo, nga Wangabi omutwe alumika ku ttaka nga kigenda kimuwuttula omutwe nga gwatika, nga Wangabi agwa eri ng'obugere bukuba si kyakyala. Wakayima yagenda okutega okutunga oguyinja gwe tegukyagolongotana ng'ajja aduma atuuke ku Wangabi. Yasanga omuganda w'ejjinja amukubye ng'agudde eri alambadde, ko ye nti ganaabuuka ensaka. Wakayima nga yeetikka Wangabi ng'amutwalaka kumubaaga ng'atandika kukalirira nnyama ku kyoto. Wanjovu yakanda kulinda Wangabi nga Wangabi eryamutwala lyamulere. Naye nga eno Wanjovu yeeyongera kuvunda. Kyeyava atuma ewa Wakayima omubaka omulala era n'omulala. Naye nga bonna Wakayima abakola nga bwe yakola Wangabi. Bw'atyo nga Wakayima abeera n'ennyama awaka ng'evuluuja. Naye lwali lumu Wanjovu n'atuma Wango ewa Wakayima okumulamusa bwe kwaggwa nga mukyala wa Wakayima yeetala kumufumbira kyamisana kinyuvu alyeko nga tannakyusa kudda wa Wanjovu, ng'amutwalidde n'ebifi Wakayima bye yasala ku manyuma ge. Baali bali ekyemisana ko Wango nti, "Owange Wakayima, so ennyama ewooma bw'eti ogiggya wa?" Ko Wakayima nti, "Ngiyigga ku kizigo kyange ewa Binoga." Ko Wango nti, "Nange ntwalayo twettireyo ku nsolo, nzije ntwalireko ne Nnaalongo wange ku nnyama y'emikalo." Ko Wakayima nti, "Teweeruma lulimi, linda omukkuto gumale okutuuka tugende." Wango ng'alya ettooke nga limukwata omubabiro. Omukkuto olwamala okukka nga Wakayima akulembera Wango okugenda ku kasozi. Olwatuuka mu kafo ke wansi w'akasozi akawanamira ng'amugamba nti, "Beera wano nze ŋŋende ku ntikko y'akasozi." Naye bw'owulira akantu akajja kawulunguta be kapa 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 ng'omutwe ojjawo. Bw'owulira ekintu ekijja kigolongota naabe gobo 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 ng'omutwe olumika ku ttaka. Olwo tujja kutta ensolo ne mukeerera amwenye. Ko Wango nti, "Ojje ku mutwe otadde ku bibegabega." Olwamala okwogera ebyo, Wakayima ng'agenda yeewanika ku ntikko y'akasozi. Teyalwa ng'ayiringisa akayinja nga kagenda kawulunguta be kapam kapam kapam. Wango bwe yakawulira ng'omutwe ajjawo, akayinja nga kamuyitako nga kagwa mu kikko. Ko Wango mu mwoyo gwe nti, "Woo, Wakayima bw'ati bw'amiza bawansolo omukka omusu Wanjovu baatuma. Kati ayagala ayiringise ekintu ekirina amaanyi okusinga ku kino, ankube ku ssekalootera lumale amazzi agende ankubemu ennoga. Leero nno luno akoosekoose mu ga bwanda aga lumonde gabikka entumbwe." Wango yali akyewuunaganya ku bintu bino mu mwoyo gwe gyakuba okutu nga teriri busa, ng'ekintu kijja kigolongota naabe gobo gobo gobo. Kazzi Wakayima ayiringisizza omuganda w'ejjinja eyagejja n'awola. Wango olwawulira ng'ekintu kyetinze ko ye nti, "Ezigwa obulungi bandagandage," n'aggyawo omutwe. Omuguunwa gw'ejjinja bwe gwamuyitako ne yeegwisa eri n'alambaala n'abanga gwe lumazizza amazzi. Wakayima yagenda okuwulira ng'oguyinja gwe tegukyagolongotana. Ko ye nti, "Kakubye." Yajja asaatuuka nga n'essanyu ly'alina lya mweki wa gonja. Agenda okutuuka ku Wango ng'agudde eri agaŋŋalamye. Ko ye nti, "Nnyabula nnyaanya, buggala lwakazizza dda. Leero ganaabuuka ensaka." Ng'atandika kwekebejja Wango nti, "Mukwano gwange Wango, wafudde dda? Ii, nga kino kitalo. Leka nkukwateko ku nnyindo mpulire oba nga tokyassa. Bw'onooba ofudde leero mukwano gwange Wanjovu n'amugamba ntya nze?" Ayogera ebyo byonna ebyokwetematema ng'omuwuulu atunda eddagala ly'abakazi Nga Wango omukka amize, naye nga muli abula kutulika kuseka. Wakayima yalaba Wango alambadde ng'amukuba ku bbega kutwalaka kubaaga nnyama. Aba atuuka eka bw'ati, Wango n'amusimba olwala mu mutwe be mmyu. Anti atakulekera naawe tomulekera, enswa eruma mumwa. Wakayima n'amuvaamu bulekwe n'amulindugula eri ennume y'ekigwo. Ko Wango nti leero Wakayima kasookanga oggula bifulukwa, luno ogudde ekirimu abantu. Abantu. Ko Wakayima nti ko Wakayima muli nti wano wafiira muloge, ataddeko kakokola tondeka nnyuma, ne Wango amuzzeeko baabo bagenze kalanduko gwe wamma emisinde giddiŋŋanye. Bwe baali bali kumpi okutuuka ku mugga, Wakayima n'abula ku Wango. Wakayima olwatuuka ku mugga n'agwa mu mazzi n'aggukira ebitala, ate n'ayita ku lukalu nga yenna ajonjobadde amazzi n'addayo ku ttale. Bw'atuuka ku ttale, Wakayima n'alengera Wango ng'amagamaga ng'aggye akamu nga n'amaaso gamugubye. Naye Wango nga tannaba kumulaba. Wakayima kye yakola kwe kusitama nga yenna yeetintimya empewo. Aba akyetintimya ng'alinga ayota akasana akale, Wango n'amulengera n'ajja amutuukirira nga yenna yeeswanta. Ko Wango nti Wakayima omubisi, ondabiddeko wano ku Wakayima omukalu? Ko Wakayima nti nze sinaba ku Wakayima mukalu, ffe twakedde nkya kuyigga ngo za Kabaka, era twakatta 10, mpozzi ggwe onoosobyamu, era naawe ondaba nzenna bwe njonjobadde. Wango bwe yawulira ebya Wakayima omubisi by'agamba ko ye muli nti akutemyako oyagala wambazzi, enswanswa etayanula yereega engalabi. Ayokezza omubisi nga n'okulaba atalaba mabega, yogaayoga wa Wanjovu. Yagenda okutuuka mu maka ga Wanjovu, yasanga Wanjovu mukalu wa jjo ng'ali mu ddiiro alalamidde akasolya, era nga ab'eŋŋanda ze emiranga giyita kuli. Abagereesa nga bayimba nti ezamugula zaafa busa. Nange awo we nalabira. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwolereza. Akuume.